Kale amuje bale mugamba chimwe ndaba gobira lifestyle mukolonyo gwamanyi. Walwo amaudi nagabade gaitinga na over the weekend ngagogera ku mpologoma ya Buganda saba sajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi okubera omulwaire okubera omulwadde amaudi agafuma ngasenya ku mikutu ogompola mpola ngabuna mbaye na ku social media atabuka omuntu abera omuna posting ekintu ne bachiyalinga ne kibuna eggwanga lyonna. Eggule eno liwaddenga litambula kuva wiki ewedde ngaliga amanti saba sajja kabaka alikundiri he is bedridden nedda bannange okusinzira ku press conference ebadde ntonotono katikkiro ddamula akwata ddamula ya Buganda katikkiro Charles Peter Mayiga gy'asobodde okubanga akola tugambe ti nedda ebitufu biri nti magulu nnyondo mwali ate mulamu nnyo talina buzibu bwonna so naagattako n'okuvumirira abo babuloga bayise ba jobless bloggers, unemployed bloggers, ba drunkards, abakozesa ne cocaine. N'abalangira ba blogger abatalina byakola, abakozesa ebitaminza, abanywi b'omwenge, abatamanyi bituufu. Bagenda bapostinga n'okwogera ebitali byanjuwanjo ebitaliyo. N'akivumirira nnyo, n'akubiriza abantu obutagenderanga nnyo ku bantu bano. Olw'ensonga nti abamu babeera balina ebyenoonyeza. Abamba sindike baagala kulwanyisa Bwakabaka busuula abalala bambega ate abandi banoonya cheap popularity okusinziira ku Charles Peter Mayiga n'agamba nti gobe naagala okumanya ku gaffe mmengo oba gaffe embuga make sure nti ogoberera emikutu gya Buganda okuli BBS Terefayina 88.8 ey'obujajja ne 89.2 emmanduso so ezo ze radio za Buganda ne Terefayina eya Buganda. No official social media accounts. Is a kule mengu na darangiza Charles Peter Mayiga. Omanye chitufu. Ochitegira. So na avumidia nyo. Abade wagena waga wongesa. Nti omutanda mula ile. Neda bagaya omutanda simulade. Omutanda mula mu. Buwati alimu kula milimu. Ja government ye mengu. Mpula mpula. Ngabo cheta agisa. Okusinzira. Ku Charles Peter Mayiga. Simusa nifu. Nebe vyo gedwa. Iranga na fetu. Chifumidirecho. Abantu wa munga sawa sajia. Tebaina kubalebula, bulebula saba saji ogole mundu Buganda. So, ate mchimanyi nti, njini mungi ya mpologuma. Nolecho, ya abisanyi samba zebi gamo yuneba debio gero anti saba saji ya mwende. Na wagama anti omutanda mulamu alikiria nyo, ate mia wukofu. Talina ako uzibu wona, talina ambayo na alikiria omutanda. So, checho, mzewa Swemanuel, mwebale nyo kumanga mtu gubeda.